Waso Emmanuel Manko miyo kuyunganan lifestyle okutusa ko stories afe ezikwatagana no lugambo. Atenga mbozi no zikutusiwa ko banafe okuva mu Axel Uganda, Axel Uganda sangibwa ali kawempe bano bagaba milimu. Se milimu gile jo offices e bay, naye milimu gitandikirwa ko mvubuka jo solo kulo mvuka nganze nawe. Milimu gya supermarkets okola muzi companies, milimu nge jo somesa. Bino bido tubikola just kunyumira bunyumizi, netwa robudo bengo sazo okulaba Ugandan lifestyle nemboza Emma. Obeko chofuna. Wate na mulimu wachili ogufune. Oshitegende. You can inbox me. Njia kubanga kutusa kuyu Axel Uganda. Desa wene nambe oja kubanga ojifuna kuskrini za fao. Njia kubanga kutila kwa jebo jeyo. Omukuru. Walukaga Shafik. Abanji kumanyinga Fik Femeka Fresh Boy. Atide show. Omwaka guno. Fik Femeka atide okudamu okugwa mu mbi z'ebivuru omwaka guno. Mbino nabia wakidua Fik Femeka olunaku ole gulo. Mbuyabade alia hili nga shooting a music video. Eyoli mbado beta to video bela mu. Omwala bikide abayimbi abenja ule nyo. Niba celebrities abama nye nyo nga ba Douglas Lango. Aba DJ Masi, ba Roger, naba naba. Fik Femeka ya tuga ambienti. Ye omwaka guno tagenda kusobola kuba show. Ole songa zebio ebya mguwako. Wali kumai jane. Juki ya lecha dondo rugby grounds doza. Shone mfu kila chishio. Era Fik Femeka yomu kubasaji ya basingo kutia chifecho. Lea watu kwa kama maa. So ya kaya guno mwa katasu ila kubana shoyo na. Iranga agenda kubawa kubawa kubi miziki. Mfuna. Teyako miyao Fik Femeka. Mubigambo bie bidela kwa watu wa mbuze buzo bienjiko. Na tu gamba. Inti yene kama Ivan. Tebacha akula gana. Iraba ya ukanye. Fik Femeka ye kuasiza kama Ivan. Okubera nga yomu kubata kariya ye omwaka oguwedde. Fik Femeka twala banga abadde n'obuzibu bungi nnyo nga tayimba show ez'enjawulo, show z'abantu nga taziyimba. Buli omu wulira tayimba, show ya Lwasa teyagimba, show ya Hima teyagimba, Hima Senti yagimba, ezinasona. Buli omu ngaulira Fik Femeka takola ki? Tayimba. Naye nga twebuuza what's wrong? What's really wrong? Era nga tava mu makooti. Ndowooza kimu kubasankalanya abantu ne balekera ogaana mu show ze. Era agenda tuuka mu kaseera k'okukola my journey. Nga atali bulungi neba stakeholders mu music industry buli omu ng'akaba fiki yebulankanya ddamu naddamuli wabula okuva olwo nga tuulya rumors nti Fiki ne kama Ivan tebali mu mbeera nnungi era essaawa yonna bayinza okwawukana naye fine luliwe nali nnyumyako ne Wembley ka video mugenda kalaba Wembley naye yeekwasa kama Ivan n'agamba nti kama yonku wali bakyankalanya emirimu gy'aba Fiki obutagenda bulungi kambula ekirala kimu Olaba omusajja oyo omanyi kanzita empisa mbi sijja zita mpisa mbi oba kulemererwa Fika nawe yatuuka naaba nga takyayimba bivulu by'abantu nga bimisinga nnyo era kino kiritako ne evidence ozire ng'ogwa mu gaapu za Fiki gwe kennyini ne batabani bo mugenze kusoba balanze akaza tekalabiseeko ne bakwata mumwe ani abadde n'obunafu Fiki yabadde n'obunafu oba kama kubombya natakutula diiru Mwetuko kubanga mufuna obuzibu mwe byabakola naye. Ebyaddala obuzibu bwe ebintu Fik Femeka kye mumanyiko. Yes. Mani ku TV ni bana abantu na bandaba. Musirise nnyo. Era obo mu meeting amwe bati. From day one wezo kwati omula singa nonyalaga. Kitegera wali okuva ali katoke wali. Kakali ngape katoka awo yajja ne yira na kati jakola kija tambulira. Ja tambulira. Kati wo mulumba era wakati omalo omgwa mu world. Ya ina jakuba na kuzeri wa kama Ivan. Yeah. Omfuna? Yes. Kwa ya manyi ngeji ya jamu. Kati chintu wa chembele yo sometimes mkoseza sometimes atemu onyeze bintu bingi. Oshagede kati ezo mwana embera zone zali we songe zo na zona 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 nze ziteka ku management. Kuba kati kama Ivan management ye kwata show yes. Ye yakola ngabuli chimu kama Ivan management ye ategeka show nga mura ba Nee, na tukano teko mramo mufu. Kwa maijani. Fuchokola kama fuchokola Fik Festival. Kama Ivan management kati kama Ivan rode emonya ale rode kola chi emsula ostageda kati emsula mu bizibu mu bufunzi ostageda kati mwana so tukyale kutafiki kama yali ko management ya just wale buzibu bwali mu butindi so ate bibera mu sometimes mu business mwana ostageda na yefiki nyina so chitegeka ni chikola chi ne chigana ne ngo buzibu obuna mina bwa ku management kati then yefiki nyina ya cheyogere de na gama nti abata bata imbira shows bona ba musonywe ni obuzibu bwava ku management ye ekulembera mkulu kama Ivan oyo nolecho nagamba tachari anda kama Ivan management
yayingide kye bayita Fresh Boy. Fresh Boy Music era nga essaawa zino yakoze record label ye asaininga n'abayimbi. Wena yagala okuyinga ku fiki munoonye wona waali ojja kuba omutukako akusaininge mu management ye n'agamba nti asobola okukwata kama Ivan namukozesanga manager neta kyali kama Ivan kyali boss we. Terujja kwerabira nti odo bino nawe biri n'embeera eyayinoneka naye nga fiki kyonna kyali yali kama Ivan. Ekyo tuswa kyejjawo fyeddala ku nyimba ziri yakuba pistol then najja nga akuba zonna zikutama zaani. Kama Ivan ya buildings fiki kufula kino kyali. Wadde mwawukanyiza emirimu nga temugenda kuddamu kulaganira wamu naye katusubire musigadde muli ba mikwano music industry. Kuba munnange oli yali akufuddeko ekyenjawulo banyuma ko respect. Bamanija zi bano kale baba n'ensobi zo kuba babeera bantu. Naye bakola nnyo. Bambi kama Ivan nkusaasiddeko nnyo kubanga oluzize product ng'eyo ebaletuusa okubeera ey'omutawana kuba fiki aliko ssente era akola ssente. Naye kati bw'omufiirwa munnange. Awo kozeros atenga mtu bye mwena naye nga checho era nangiro tukumfamingira natugamba nti he is at war yafulumiza video agenda fulumia video mpya je baita tobiro beramu era atugamba agenda kula che baita Fresh Boy Fashions yokutagana okwambala jukira fiki ono he is a good designer ebyafe bibira ganti latunda emivumba wane katoke wabwe so eze songa za fiki tujja kongera tumsabire ayongera tukube muziki je omutawana. Yes. Ochali ku Ugandan Lifestyle YouTube channel ya Feko tukutusizako embozi nozo nazo na mwongere ku subscribing ya mikono change. Mwongere ku commenting ngambu lyo mena chabuza yongere obuze. Tujja kwatu bikutusako. Waso Emmanuel wendi okubanga kutusako embozi ze wetaga okumanya. Kampu mbulemu.